Uganda tulina obuzibu bw'amakubo naye njagala okwebaza abakulu batandise otukolera ku makubo agayinza otuyamba otuwonya ku jjaamu. Kakati kinuba nnyo omuntu ava e Masaka ate n'asala n'ayita e Busega n'agenda e Nateete ne yeetoola nga ayagala kudda ku Entebbe Road. So nga waliwo amakubo g'oyinza okukozesa ne gakuyamba n'oyita eyo munda n'owa Entebbe Road bw'atyo. Kakati tulina ekkubo eriva ku Star Ekitebi ne likkirira bwe liti Nyanama ne liriyitamu either ne lyambuka ku Freedom City oba n'oyawulamu n'odda e Kabowa bw'ayagala okudda mu Ndeeba. Kyokka ate bwe lituuka Enyanama waabwe mu Trading Center lisobola okutwala ne lidda ku Moviti no likutwala ne likusuula ezzana. Kyokka awo n'abakututira awo ku Moviti bwe bati ne bagwa awo wasinga okujjula amazzi. Ne basala okudda e Namasuba banzira Ndejje. Ekkubo limaze ebbanga ddene nga bbi naye liri mu kukolebwa essaawa zino era Divorce essaawa zino waali. Divorce. Weewaawo butereevu ku terefayina eyaffe omulungi atulaba wa Sotia Kaziti bwakedde olunaku lwakutaano wiiki tugenda tujunzika mpola mpola. Weewaawo bayingira ekibuga Kampala ng'ova ku Entebbe Road wempitidde okuviira ddala wansi Namasuba wali mu junction n'ezzana watambula bulungi nnyo n'okuyita wano ku Freedom City okweyongera ekibuga Kampala okuconnectinga wali ekibuga watambula bulungi mpola mpola. Era wali wansi abayita ku side abamanyi eky'omunda ng'oyisa wali wa Dunia wansi watambula bulungi nnyo bakozesa junction eyo okukirya wansi okuconnectinga side ze Nateete Busega ng'okufuluma ekibuga Kampala watambula bulungi nnyo. Weewaawo wano wendi ndi ku luguudo luno oluconnectinga okuva side za Enyanama ng'ova ku Entebbe Road oyagala connectinga mangu odde Enyanama ogende waliwo kano kashoti kati kakuyambako bw'oba ng'ogenda side ze Busega Nateete ng'ova ku Entebbe Road ng'otwagala yingira mu jaamu w'ekibuye osobola okutemerako wano n'oba ng'oconnectinga nga kikwanguyira bulungi. Nasemba okubeera wano oluguudo luno lwali lubi nnyo nga lujjudde ebinnya era ne tujja wano ne tugamba ekikwatako nti abantu ba wano beemulugunya olw'embeera y'oluguudo luno gye lulimu. Ndowooza tewayita kabanga kawanvu nnyo nga asumulula twecce eze mu kitundu kino yenteekateeka kati gy'olaba. Weewaawo ng'oluguudo lukolebwa wabawo bangi abayinza okuba nga bakosebwa naye nga kitiyambako n'enkulaakulana okulabika nti ejja mu kitundu. Bw'otunuulira obugazi bw'oluguudo luno we twali tuyita mu biseera biri nga tunakolebwa lwali lufundamuko naye kati emmotoka nga 2-3 tusobola okuyisinganya mu luguudo luno ate nga tewali kulabika enyigiriza. Enteekateeka ekyagenda mu maaso basibamuko ebitundutundu kati we najjidde ku makya nga ntuuka wano wansi awo awakonnekitinga ng'odda ku sayidi za wali mu Ndeeba ng'otemerako wansi awo wadde wasibe ne basumululawoko emmotoka bwe ziba zeeyongedde ne baddamu ne basiba. So bw'oba ng'okozesa oluguudo luno ng'ogenda okuva waka essaawa zino ng'ogenda mu kibuga wandibadde okeerako ng'obudde bukyali n'olema kutaataaganyizibwa mu nteekateeka y'okulabika nti oyingira ekibuga Kampala ng'ogenda okukola. Kati waggulu wano wenjagala okulaga awasinga okubeera naddala obubi ennyo abava side z'Enyanama ng'oconnectinga ku Entebbe Road waali wazibu nnyo ddala ng'emmotoka bw'ejja ng'evudde eno wansi esobola okulaalira mu kinnya waggulu awo. Naye enteekateeka ey'okuba nti oluguudo luno lutansoboka nga lukolebwako olaba nti watambula bulungi nnyo era bakyagezaako okulabika nti balima watererere ddala bulungi nnyo tewakyalinga luli we twajjira wano nga emmotoka tesobola kwambukawo. Olaba nga enteekateeka kati nnungi nnyo era omulimu guno twebaza abali mu kukola omulimu guno n'enguudo ez'enjawulo gye tuyitira abantu batera okuŋŋamba newaffe jangu naye kati we tumala okugusa guno ate tujja kujjako newamwe sumulula twabagamba ekolera abantu wano wenyambuka ng'ova sayidi z'Enyanama ng'ogenda ku Entebbe Road nga bwenyambuka mpola mpola ne Robert nga bwakulengeza wenjagala okulaga wano we twali luli ng'emmotoka kiba kizibu okulabika nti eyambuka wano naye olabika olw'enteekateeka y'oluguudo luno batandise okulabika nti batereezaawo bulungi nnyo olwasumulula. Robert mbadde nsaba twangweyangwemu ku katono abantu bano tubalage wano awantu nga bwe waali luli jangu abantu bano batubuulire bo bawulira batya. Weewaawo enteekateeka egenda mu maaso ey'okukola oluguudo luno
olwa Nyanama Entebbe Road wo connecting omukulu wasuza otya bwakedde akafufu kakubiddewa okamanyi naawe oluguudo lulutya sofa oluguudo luli kiriya temukyemulugunya lwali bulala kati babaterezaako balukoze era tulaba kiri steady tubadde tuli bubi mubadde muli bubi kati we tuli weewaawo mpola mpola bekikwatako oyinza beebaza otya olw'oluguudo lwamwe luno mbeebaza otukolera oluguudo netwebaza nebaza ne MP waffe Rosias Matovu ye MP wammwe ye MP waffe yabakoledde obubaka yabutuusa obubaka yabutuusa n'akwatagana ne gavumenti netukolera ekkubo tulaba ekintu kiri bulungi kikutwalira bbanga ki okusalamu okutuuka eri waggulu kale ekikutwalira dakiika nga 10 luli kyali kitwala bbanga ki kyali kitwala obudde bungi nga dakiika nga 4 5 naye kati dakiika nga tuyitawo buyisi kale tweyanze kakule kogenda okyape ndowooza olaba enteekateeka nga bweri abantu batandise okulaba kantu basiima olubiseera biri nga bagamba oluguudo lwaffe naye kati enteekateeka y'okulukola we yajja watambula bulungi nnyo oli agambye kibadde kimutwalira dakiika nga 4 ku 3 kati kimutwalira eddakiika 10 zokka okulabika nga asazeemu wano wendi kube bano abakolera ku stage ya wano abakulu mwasuze mutya bwakedde baba nasaba okujja wano nga wano wali bulala naye kati ndowooza enteekateeka eri etya nteekateeka era nawe nga bw'ojja ate badde mbi bwe tutuuse tugenda kwesiima kyemusobola okwebaza abatandise okukola enteekateeka y'okukola oluguudo luno tusobola okwebaza batuyambye emyala bagikoze tejja kuddamu kuba nti gijjula ne giwa amazzi waggulu n'enfuufu kati etutta obudde buno tuyiremu amazzi omukulu banaye temubula kyemwekwasa owaaye wangi sebo wasize otya sebo bulungi sebo butereevu kutere fayina mbadde njogera n'omwami n'ogamba enfuufu bannaye batuyireko ku mazzi enfuufu etutira ddala bizinesi z'abantu zifa olw'enfuufu etusaba ku makya bakere batuyiremuko naawe mutuntu ne bayongeramu n'olweggulo okuba amazzi wali wansi we gali ga bwereere tegeetaaga nti gakumala kugula batuyambeko ku nfuufu mukwonooneka wano oluguudo luno kyo kyasinga okulwonoona neera amazzi ge gasinga okulwonoona naye ng'engeri gye bakoze emyala tusuubira luyinza okutereera emyala kyekibadde ng'ekikulu naye twa nti emyala bagikoze owaayi emyala amazzi gatwalawo we gava wano gakukirawo agakkirira okudda wano wa mirundi ebiri naye okusinga wali wansi gakuwata ne gadda eno wansi bwe gati tegatuuka direct mu kasenyi waliwo bwe gakyamira awo ne gadda eno gajjuza eno wansi ate ago nga mirundi ebiri agamu gava eri wangulu kukuna gano kati ate oweri n'abonaabona olwensonga nebazimba ennyo mu bisenyi ddala abanene wansi bali mu ntobazi saidi wali amazzi we gaali gabeera batuuze ne mutwere mga nti bano bali muntu bazi batwetera amazzi okulegama amu tebabaddeeyo naye okuba nti awala bazimbyeyo ne baleetera bano okubonaabona kati ki kyemusaba bekikwatako wansi awo nze ku lwange si gyembeera naye bw'oyita mwempita kyensaba batuyireko lanza kati kyekisigadde tutereere weewaawo omukulu kale ng'ogyeko enfuufu kikyosobola okwebaza abakoze enteekateeka y'okulaka mbadde mbeebaza olw'okuba enguudo badde bakoze emyalo omanyi kyekikulu ennyo amazzi we gafuna bwe gatambula awo oluguudo luba luteredde bakitwalira bbanga kyokusalamu okutuuka eri Enyanama ebbanga dakiika ntono oluguudo luba nga lulungi dakiika ntonotono ate n'ekirala emyala ebiseera biri wali bibadde kitwalira ebbanga panvu bakintwalamu ebbanga olw'ebinnya olw'embeera y'ekkubo nga libi neera n'ekirala emyala egyo bagigogole amazzi bwe gajjula agagandi gasanga emyala kale naffe tweyanza butereevu kutere fayina eyaffe enteekateeka y'oluguudo luno okulabika nti luggyibwako engalo teri wala naye ng'abatuze bakugambye nti mu kaseera kano nga omanyi abantu bo tebabulamu era
agambya akafuufu kangi biki naye byonna bigenda kwanga bigonjolebwa mu kaseera mu bbanga tono so tube bagumiikiriza bagenda okukosa oluguudo olwo. Nze Divosh Matovu ntambudde Robert Kalemera ku kamera n'omukulu bamuyita Juma abeerawo awo nga ensonga zikwasaganya bulungi nnyo. Wiiki namba otambudde mbeere bulungi mweraba Wangala ayi masomo. Tweyanze kakati amakubo ago gaba gawedde tuba tusigalidde ffe bavuzi kumanya makubo leme kukwata kikwate nga weetoolanga ali ku ssaako. Simulula twecce tuwe ndowooza